Members online, I welcome you once again. Nyongera okubaniriza nate mu topic y'olwaleero. Yes, call your neighbor and tell them about what's going on. Facebook is our page and YouTube. These topics are there for us to learn. I still welcome you in Jesus Christ's mighty name. I thank the Lord Jesus Christ that you members are still believing in the name Jesus Christ. I take all your breath, the Lord Jesus Christ, for your blessment. In Jesus Christ's mighty name. Today we are going to talk about the spirit of backwardness and loss. Loss is backwardness. Whenever you get a loss, you move backward, not forward. These spirits is the main target for the devil in our lives, especially finances, lives amongst our children. That's why the spirit came to kill, steal and destroy. Yansonga lwaki Sitaani yajja okutta, okubba n'okusaasanya. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Once again, I remind you to put on your face masks. Put them on. I'm not putting on because my friends are all putting on. Yes. Thank you, Holy Spirit. Abiba, I can see you already there. Namia Almasi, Namsuke Claire. Kamabanja Bugagendere Dala. Banks. Nambiru. Tibajja kukaabya batamuliza Allen Namgerwa. Lydia. Rena. Nasali Judith. Josephine Nalubega. Mukama waffe Yesu Kristo bazibwe. Amina. Olwaleero tugenda kulaba omwoyo wa backwardness. Bible emwogerako etya omwoyo wa backwardness. Tumusanga mu Timothy ekisooka, Timotheo ekisooka, 1 Timothy chapter 4 verses 10. I have given us that reading. Verse 10. In Luganda, era kyetuva tuteegaana ne tufuba kyetuva tuteegaana ne tufuba kubanga essuubi lyaffe liri mu Katonda nannyini bulamu, omulokozi w'abantu bonna, naddala ow'abakkiriza. That 1 Timothy chapter 4 verses 1. Okay. Mwoyo omutuukirivu ayogera lwatu nti mu nnaku ez'oluvannyuma. Yes, chapter 4 verses 1. Mwoyo omutuukirivu ayogera lunye. Ayogera luki? Mwoyo omutuukirivu ayogera openly. Amina. Mwoyo omutuukirivu ayogera lunye. Ayogera atya? Mukama waffe Yesu Kristo yabazibwa. Ayogera lwatu. Ti mu nnaku ez'oluvannyuma walibaawo abasuula okukkiriza. Walibaawo abasuula ki? Ne bagoberera emyoyo eguubisa era ne bagoberera enjigiriza za Sitaani. Amiina. Nga bawusibisiddwa obukuusa bw'abantu, obulimba, ab'ettima, enjiri esirisizibwa ekyuma ekyengeredde. Mukama waffe Yesu Kristo bazibwe.
katufune mu luzungu that Bible verses in English. The Spirit says clearly that some people will abandon the faith in later times. The Spirit says clearly, in the later times, people are going to abandon faith more. They will obey lying spirits and follow the teachings of demons. They'll obey lying spirits. Bajja kugoberera emyoyo egy'obulimba. And follow the teachings of demons. Batandike okusamira n'okuwuliriza enjigiriza ez'abasamize. Such teachings are spread by deceitful liars. Nti emisomo gino gy'abannabbi ab'obulimba. Who are dead as if burnt with a hot iron. Amina. Amina. Such people teach that it is wrong to marry and to eat certain foods, but God created those foods to be eaten after a prayer of thanks by those who are believers. Agambye nti enjigiriza nga zino siziyigiriza mbu okuwasa kubi. Amina. Enjigiriza ezimu zibadde zisana kwogerera wano. Nti era kyekirala. And to eat certain foods. Nti n'okulya emmere ezimu nakyo kibi. But God created those foods to be eaten. Ate nga Katonda yatonda embizi tukole ki? Tugirye. After a prayer of thanks by believers. Ate nga tumaze okugikola ki? Okugitukuza nga ffe abakkiriza. Everything that God has created is good. Nothing is to be rejected. Katonda bwe yatonda kirungi, tewaliwo kye tulina kugoba. Baleese kamyuka kavule, baleese embizi girye, baleese embuzi girye, endiga zirye. Amina. But everything is to be received with a prayer of thanks, because the word of God and the prayer make it is acceptable to God. Amina. Tukomaawo. Enjigiriza ezo zikyamuukiriza. Twala. Amina. Amina. Instead of fasting, people start feasting. Amina. Jesus did the fasting. Now it's our time to feast. Praise the name Jesus Christ. Amina. On your sponsor of fellows. Amina. N'olwekyo mwana gwe Yesu Kristo ayagala tugamba nti okugoberera emyoyo egyo emibi gye gireeta abantu okudda emabega mu byenfuna n'okulwala paka olwaleero, nga people are no longer looking at the hand of the Lord Jesus Christ for the total salvation, total healing, total deliverance. Mukama waffe Yesu Kristo yabazibwe. Amina. Eyo olwaleero nsaba mwoyo wa mwoyo mutuukirivu yategekeddwa era ali mu ggulu, ali mu kuyigiriza. Ake naffe atuyigirize. Yes, I welcome you, Holy Spirit. Ajje naffe atuyigirize. Amina. Agenda tuyigiriza kuki? Ku mistakes abantu ze batukozesa nga batugamba nti culture, batugamba nti ddiini, naye amazima ddala nga ze zituleetedde okudda emabega. False teachings, false beliefs, ngenda kuziyigirizaako olwaleero ate tulabe ngeri tuzeewala. Amina. It's up to you to go with them or to go out of them. But what I'm sure, you are going to go. Either to go out or with them. Amina. Ka Yesu nkusaba obuteebaka mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Amina. Omwami agenda kukomawo. Yesu Kristo akuwa omukisa. In Jesus Christ mighty name. N'emikisa giyo Yesu Kristo ayagala okukita era nkita mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ye nakayanja leka Yesu Kristo akusumulire ddala. Harriet Mbale sinaba kulaba. Oba olabira mu kadirisa. Amina. Olwaleero tugenda kulaba emyoyo gya backwardness. Then right? Backwardness. Amina. Backward
comes from two words. Backward. It's the space. Nti okutambula ngodda wa mabega. Oba loss. Loss is going backwardness. Going back. Praise the name of Jesus Christ. Amen. Bino bijja bitya mu bulamu bwaffe. Baganda baffe, our brothers, sisters, mothers, fathers have grown up in a culture, traditional cultures. Traditional cultures, you know, zituleetera okukola ebintu nga in disguise for tradition. Amina. Ntukwate eddagala lino otunule mu maaso g'enju olikasuka engodda mabega. Amina. Nti byonna bingwewa mabega. Byonna ebibi bingwewa, ebirungi bingwewa maaso. Lwaki bigwa? Amina. Nolwekyo emyoyo gino gijjawo first of all by kusamira. Bw'obanga oli mu line y'okusamira, waliwo yambuuza nti naye wali abantu abatasamira. Ye gye bali abantu nga bo famire zaabwe tezisamiranga ate era nga tebasamira. Gye bali. Abamu ku abo bwe baju. Okusamira kyeki? Buli yali agenze mu ssabo wasamira. Buli yali afunye ekibbo ky'abalongo wasamira. Era oli musamiza, oli mulogo, oli musi. Buli yali afunye akati ke bamuwadde nti ddagala teeka mu nsawo ofune emikisa wasamira. Weetika emmandwa zonna emizimu n'emisambwa. Buli gwe bali basaze eddagala mu kyenyi, mu ngalo, eddagala eryo simanyi lya mikisa, lino lya accident, lino lya kukola mirimu, wasamira. Okusamira tekitegeeza kutula wansi n'otandika kuyita bajjajjaabo only. Muwulidde mwe baana mmwe, namyalo owulidde? Wasamira. Erina ne bw'ogikumako omuliro kansooke nkuyigirize nga tonagikumako omuliro. Amina. Naye Yesu Kristo atugamba ffenna twasobya era we be fell short of God's glory. Twagwa ne tuva mu kubeerawo kwa Katonda paati temwana muntu kiri. Nziramu okubajjukiza Holy Family eri mu bifo bisatu byokka: Entebbe, Masaka, Kampala. Amina. Amina. Tewali walala. It's very hard to appoint someone to go and start ministry, especially this anointed deliverance ministry. Ne ministry ene ereta amalala. Ereta amalala era agatuviirako okugwa. Dola yangamba taata we yamugambanga nti ekigo kyekikulembera amaki amalala ge gakulembera ki ekigo nga tonaba kugwa osooka ku. Amina. Era singa wetegereza abantu abasinga that are very much anointed are so humble, and being humble is it's a given. Amina. Abanjogerako mutandise okuntuza amalusu. Nolwekyo embeera esooka etuleetera okudda emabega kwe kusamira. Mu kusamira kuno kukolebwamu ebintu bingi, oba mu kunoonya eddogo, oba mu kwetaasa. Abamu babagamba mugende muleete engoye zammwe. Engoye zino oluzireeta nga bazigatta n'abafu oba ku malalo g'abafu. Engoye zino mbeera mufuusa omu n'omufu oyo, era otandika okudda emabega n'obubi okufa ng'omufu oyo bwe yafa. Tebibeera bibyo byokka naye n'ebyabaana bo n'abazzukulu. Abamu ku ffe tubonaabona lwakuba bataata baffe baddira engoye zaabwe ne baziteeka ku malaalo nga bagenza okweyambula oba okubambula.
nabagambe engoye zino olumaliriza zikole ki kasuka kumala olokole ki ogende maama kati naffe twalugwamu dda era buli kyokola kiddawa n'olwekyo buli kyenjogerako leka tukijjayo mu kukkiriza mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu using your clothes on the tombs of the dead. Amina. Thank you, Holy Spirit. I love you, Holy Spirit. Take control, oh Holy Spirit. May your will be done. May your will be done. Mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli mwana wa Katonda olugoye lwateekebwa ku malaala ago. The Holy Spirit is saying nga tetunaakweyongerayo nzijayo olugoye olwo nenkwangula emyoyo gy'abaafa ngikwangula obadde owulira n'empewo yo ku mugongo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. I set you free from the spirits of the dead. Engoye ze mwayambala ez'abantu abaafa okuva olwo abafu abatambuliramu. Yes, thank you Lord. Thank you, Holy Spirit. Nzijayo emikisa gyammwe egyateekebwa ku malaalo g'abaafa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Emikisa egyo amalaalo ago gonna nga naazaako na musaayi gwa Yesu Kristo nembajjayo nenzjayo emikisa gyammwe egy'okutambula emikisa gyammwe egy'okukola ssente mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. And I set you free in Jesus Christ's mighty name. Yes, there is the Holy Spirit that giveth. Waliwo omwoyo omutuukirivu anunula abaana ba Katonda. Omwoyo omutuukirivu eyayambako Yesu Kristo n'awangula ku musaalaba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. The same anointing of the cross I come with and I set you free in Jesus Christ's mighty name. Nzija n'amafuta ago gennyini ag'oku musaalaba gwa Yesu Kristo ne nkujjayo mu magenda gye baasiba amagenda go. Era obadde oba buli kimu kyokola nga tekikyatambula. This is what we call the spirit of backwardness. The spirit of backwardness brings spiritual husbands. Nti emyoyo gino bwe gimala okwebakako oba omala okwebaka nagyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebyo byonna bifa. Era abamu mugamba nti bwe namaze okuloota ne spiritual husband ebyange byonna byavudde kati sikyabitegeera. Naye olwaleero mu abachwezi n'amagini mwe mbadde mulemedde mu baana bange mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nga bwe baabateeka mu muzigo omuganda mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ne bagattamu obulira bw'abaana ne bufuuka omuntu omu. Amazima ddala nammwe era mubadde muwulira waliwo ekintu ky'owulira nti buli lw'osaba totuuka waliwo wootatuuka buziba. Naye olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ntuuka ebuziba ate n'enkujjayo. I separate you from these spirits mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ngambye okugatta ettaka ly'amalaalo n'okugatta n'omuzigo omuganda kyali kireeta abachwezi bano bakwataganye n'omuzimu guno oguva ku malaalo nti gubeerenga gwo gwe gukuwasa nga guli supported by the bachwezi spirits. Kyekyo lwaki abachwezi badde bakyakulemeddemu. Abachwezi mandwa, abachwezi beekekwa mu mandwa era they are the controlling spirits mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Gwagasajja gw'ag'omwoyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Engeri gye wateekebwa ku kalira weefuula omukadde ow'edda weefuula omu n'omwana oyo nti wamwambala n'ofuuka omubiri gumu n'omwoyo gumu. Naye olwaleero prinsipe eyo ey'obumu ngisumulula. Tewaliwo nzikiza yeegatta na kitangaala. Mwe myoyo muli myoyo mulina kujja mu bulamu bw'abaana bano nga mumaze kuweebwa permission by these same children, not their parents, not their neighbors, not people around them. Nnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Buli mwoyo gwakwambala nga sigo waguyita omwoyo ogwo nga tewaguyita
benevolente mu bulungi munnyala Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kati ng'okusumululamu bw'ebeera natti ngiruseninga bwe kibeera kyayi nkiruseninga mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu era ne nkusumulula n'ofuuka omu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. You are a unique body but I make you one with the Lord Jesus Christ, because I have got power over your life. In Jesus Christ's mighty name, I open your spiritual life and I insert the Spirit of the Lord Jesus Christ, such that can protect you and live in union with Him. In Jesus Christ's mighty name, as the Lord Jesus Christ is in the union with the Lord, with our God, yes, you become one with the God, Father, Son, and the Holy Spirit. In Jesus Christ's mighty name. Yes, thank you, Holy Spirit. Thank you. I will preach you. Amen. Amen. Yes, you're loving God. We may not even continue with any other points, but to remove these spirits from Malawi. Jinemyo jine ejava ku Malawi jija mu different directions. Neyo walero, I have come to separate these spirits of death. Emyoyo gy'abafa muve mu baana bange, emyoyo gy'abafu muve mu baana bange, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwe mbadde mweyita ancestral spirits, mwagala abaana bange batandika okubafaanana, batandika okunywa omwenge nga mwe mwanywanga. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, I cast you out of my children, out of my children. In Jesus Christ's mighty name I have prayed. Ate umubadde nazaawo na musaayi gwa Yesu Kristo. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, receive a blessing of the Lord Jesus Christ. In Jesus Christ's mighty name I prayed. Amen. Members online, the church is still on. Mugende mwoche nga mugamba buli mwoyo gwonna ogwava ku bafu, engeri zonna gye mwajjiramu mbeesuululamu era ne mbasuula mu mutwe gwa Pentecost. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus Christ. In Jesus Christ's mighty name I prayed. Amen.